kyesagala kuwulira ennaku zino be bannaffe abatusuubiza tugende mu kalulu 2026 n'ebizibu ebikajjuddemu ng'ekintu tusobola kukimala yaddi tusobola okukimala na leero. So nze kyembasaba amaaso mugajeeri mugateeke wano. Agambye nti amaaso tugajjewa tugazzeewa, tugajje kwani tugazze kwani, amaaso mugajje ku Kyagulanyi mugateeke kunze. Naye ngo yabasaba mumuteekeko amaaso, amaaso gammwe mwaga muweere emyaka 20 nga temwakoma bukomi ku kyakumuwa maaso, wabula mwateekanga mu kyonna ekisooka okulaba nga mugoba omumpembe yowe ikakuta Museveni, kubanga mwakimanya nga nange mwendi nti okugoba Museveni si buvunaanyizibwa bwa muntu omu, wabula katala wakati wa fefe na abanyigirizibwa. Era twakola kyonna ekisoboka okugoba Museveni. Dr. Besigye tetwamukimbako, Dr. Besigye tetwamujeejaako, Dr. Besigye tetwamusungako, era Dr. Besigye tetwamucunganga, wabula twakoleranga wamu ekisoboka okugoba Museveni. Kuba twamanya Besigye bw'alemererwa si y'abalemereddwa ffenna tuba tulemereddwa, kubeera bw'awangula si ye yali awangudde ffenna bannayuganda tujja kuba tuwangudde. Oluvannyuma lw'emyaka egisoba mu 2 n'enjagala okukyusa mu ffumula oba akatiba k'enkubisa bbulooka zange ne nkatwalako ewa Kyagulanyi oba amaaso gange ne nkatwalako ewa Kyagulanyi. Omukulu ali mu mukimba, omukulu ali mu muyeeya, omukulu ali mu mucunga, tagenda kusobola kudduka misinde. Imagine nga bakuwadde akatika alire naye nga gw'okaddeeko alina okulwana okulaba nga mutwala obuwanguzi, kubanga olugendo abadde aludduseeko ng'ate yakusibamu omuguwo gukusika, nga yali mu kuyimba mpale biraka, nga yali mu kucunga bw'otali muddusi mulungi, nga yali mu kuvuma bw'otamalaako, era nga yali mu kubanja kati mbagirawo. Oluvannyuma lw'emyaka 3 gyokka Dr. Kizza Besigye akulaga yaakooye okulinda, awulira ayagala Uganda mpya. Tumulwisizza nnyo, tulina okukyusa mu ffumula yaffe. Naye nga ye yabeerawo emyaka 2 nga tumugumiikiriza, nga tetumuyeeya, nga tetumucunga, nga tetumukakkanya, wabula nga tuyamba muyambe okulaba nga tutwala ekintu. Wabula ku kiseera kyaffe eky'okulaba nti naffe tugezaako okununula Uganda kubanga yatukwasa kati yatandise otucunga, abo tebagenda kumalako, abo tebagenda kusobola, yatandise okutuyeeya. Mu kifo ky'okuleeta amaanyi gaga gatteko tugobe omulabe ate atumalamu bumazimaanyi, eyo ffumula gye mulina nfu tejjaako Museveni. Singa wagitugamba ng'okyalina obusobozi obwesimbawo yalibadde nfu. Dr. Kizza Besigye afuuse olumala okwota lukugira lumansamana nti gwe bw'olirinnyako likusavuwaza Nasswi. Bw'oba amala okwota leka kumansamanda, leka n'abalala boote. Dr. Kizza Besigye bw'oba wamala okwota leka n'abalala boote. Nina ekibuuzo Dr. Kizza Besigye, ffe twakwegattako mu kaseera k'obwetaavu ne Dr. Kizza Besigye, wali otambuddeko naffe? Dr. Besigye wali otwegasseeko? Njagala ombuulire Dr. Kizza Besigye we yali akwegattiddeko nga ggwe omuwagizi wa Kyagulanyi oba ggwe ng'omuwagizi w'enkyukakyuka, okuva lwe yava mu nkyukakyuka oba okuva lwe yadde ebbali lwe yaggibwako akati, mbuulira lwe yali akwegasseeko? Mbulwogguddewo ekitebe n'ajja muli bumu, naye nga mu nsonga ez'omuzinzi yali akwegasseeko? Mwali mubaddeko obumu? Mwali mutambuddeko ababiri? Waliwo ekintu kye mubuusizza amaaso mwenna kye mutannateekako maaso? His Excellency Bobi Wine ali mu kutalaaga Uganda okulambula abalonzi n'okubajjukiza beewandiise, akwatibwa asibirwa waka, nga Besigye abunyisa enkola y'okuggyako gavumenti etali mu mateeka ate ayaaya era atambula n'akwasibwa akazina n'akakasanga akalulu bwe katajjako Museveni, ekigenda okuggyako Museveni mundu ye ate ayaaya. Kyagulanyi asisinkana abalonzi okubajjukiza 2026 babeere vigilant ate era beerwaneko singa obuwanguzi bwabwe bubbibwa akwatiddwa. Kino nno kitegeeza ki? Abaana n'ebyana nene enjogera y'abantu nti omu kato omulala yowaswa ekyayinza okuba entuufu, kubanga ye musajja mukulu atambula abunyisa njiri ya buyeekera teri amufata, abunyisa enjiri y'akalulu ye kwe bafata.
Dr. Kizza Besigye agambye tusobola n'okuggyako Museveni olunaku olw'enkya. Amaaso bwe tugajjeeri ne tugazza ku ye gwe twagaweera emyaka 20. Tukooye ebigambo obugambo Dr. Kizza Besigye nkuwadde amaaso. Tusisinkanewa. Kuba ogambye Museveni asobola n'okuvaako katikati. Ayogera katikati naye nga yavuganya Museveni okumala emyaka 20. Ayogera katikati nga Museveni gwamanya atufutubaliddeko emyaka egikunukkirizaana. Bw'oyogera katikati ku kintu kye tulwanisizza okumala emyaka egikunukkirizaana, mbeera sikutegeera. Nga bw'ogambye katikati, ffe twagalana kumuggyako this second. Gwe w'olabidde vidiyo eno, oba w'oli mu kulabira vidiyo eno, oba wenkoledde vidiyo eno, manya njikola lwakuba Museveni ansinye. Kakati ongambye tusobola okumuggyako katikati, langirira. Ffenna tugambye ekijjako Museveni zigenda kuba mmundu. Ekijjako Museveni tekagenda kuba kalulu, tukkiriza. Then otubuulidde ekijjako Museveni tukusangewa. Tukusangewa tugambye tusobola okumuggyako na katikati. Ale Dr. Kizza Besigye nsokufuukira ekizibu. Nsobola okubanja we tugenda kusanga okumala wiiki namba. Nsobola okubanja we tugenda kusanga okumala wiiki namba. Era njagala ombulie mukama wo Museveni, eyali mukama wo Museveni, wawe yatuula n'akuba olukungaana lw'okulangirira obuyeekera. Wawe yatuula mwagala kututtisa, mwagala kutuwambisa, mwagala tusanyawo, kubanga omwana anabbenva tagamba mama nti ngenze kubava. Ekyo kyotugamba okukola kitufu kyekijjako Museveni. Naye muganda wange si kyakwetimba. Tugenda kujjako Museveni nga tukuba mmundu. Tugenda kujjako Museveni akalulu tekajjako Museveni. Muyingire obuye. Oyagala kuttisa baana b'abantu, oyagala kuwambisa baana b'abantu, kubanga eyo speech talina kuva mu mukulembeze nga ggwe. Bitwale wammwe erukungiri kale. Bitwale ke wammwe erukungiri. Lwaki bano abawano mu central bokunga? Buli lunaku abasajja bano batuyinako olukongolo, batwesosaako, banoonya we batuttira. Oyagala abaana bakuŋŋaanireko olunaku lumu lwe bakuŋŋaaniddeko, bajje babayoole lumu onaabatuggirayo. Onaabatuggirayo. Kubanga abakulembedde oba olukuŋŋaana lwe bazzeemu nnyini lwe yagamba nti lw'abayeekera. Era abaana abo bajja bakwata naawe, gwe bakute, b'abaana abo basigaleyo. Obuyeekera tebabulangirira batyo. Obuyeekera tebabukwatira kizindaalo. Obuyeekera tebabwogerera batyo, emmundu tebajogerera batyo. Era bw'olaba ng'ajogeredde n'asigala ng'atambula, n'asigala ng'ayinaayina, nasigala nga tewali amukwatako, wakyayinza okubeerawo obusobozi okubanga kano katego akagendo bakuba mwenna kabasaanyeewo. Kati tukusangewa. Akuma kubyogerera kulaale, tabiteeka into consideration. Ayisa amateeka alinga paalamenti ne gatakola. Mbuulira Dr. Kizza Besigye, tukusangewa tutandike obuyeekera. Ate ŋŋenda kubanja kati. Ngenda kubanja kati kuba nawe olabika ofuuse nnambulya ziri. Dr. Kizza Besigye tukusangewa. Besigye tukusangewa tutandike obuyeekera. Tukkiriza naffe tukkiriza. Akalulu tekajjako Museveni ne nakugamba kayinza okuvaako embeteza egoba Museveni. Neggwe otugambye nti owo nakuba kumala budde. Ebizibu ebibyo tubimanyi, tubimanyi Dr. Kizza Besigye omwagalwa waffe era tukkiriza. Dr. Kizza Besigye tutandike ddi? Tutandike ddi? Tukusange watubakoyo tukyamuukiriza. Kiggwaleero. Tubakoyo tukyamuukiriza. Ffe twasinwa Museveni. Twamukoowa. Era omuntu gwe twagala okuwulira yekka ng'ayogerera mu matu gaffe. Besigye agenda lunaku, Museveni agenda lunaku weuti. Kati gwe otugambye asobola n'ovaako kati azironga azitwega. Oliwa? Bw'ova kulaale tubuulire gy'oba osuse. Bw'ova kulaale tubuulire gy'oba osuse. Tukusange Dr. Kizza Besigye kitaffe. Tuggyeko Museveni. Kubanga tukoye Museveni. Naye ebyo bw'oba obyogera, oleeterangamu ne ku baana b'eka. Togenda kuttisa baana ba mu central. Togenda kuwambisa baana ba mu central. Leeteramuko n'abeeri ab'eka.
Zenkubuli defetwako okulima nakolo jolilo. Eroto kane tubera balunji kola mirimu. Enga tuli babikulya. Fetuli betefte fokwega tako sengo tubuli awona tusanga naberi ngo baletedde ko tulwane. Waya maso bagajeri bagateke kugwe ngawe baga kuwe kumala emyaka abiri toyina kye wagakozesa. Gwechogamba katikati kanukoga nsaba. Gigageno kogeno chiko gako ze samwe chama kuru. Kikasera kogeno gako ze samwe chama kuru. Watula mu driving seat yeyo. Ngabuli muntu akuwa gilabu wagizi dokita. Ngabuli muntu akola chonacha asobola. Okulaba ngarutu alo mumpembe. Ono watude. Olieri bulirunaku. Okimba bukimbi ojeja mujeje mpale bila kaa good day tajja katusa mulabe ninga guwawe wa supporti na bulichimu watambula ko dinafe besiji waimilila dinafe utambuze njiri yobu yekela guotambula fabatambuze ya makuba matufu tukwatibwa mufunze Museveni ayagala netu mukube mundu tayagala byakalu tumu maliro obudde kubanga preaching njiri ye mundu amulesa atambula. Faba preaching enjiri ya karu. Batu sani zao. Batu kute. Batu kozebiti. Batu lemese zoku tamburoli nani. Gwani. Tunyo nyolo mutufu. Gwani. Gwani. Tuatambula ngakona fi. Tuatambula fi nao. Tuakusupporting. Gotu yeya buyeya. Bulirunaku. Wali mujewa amaso, amaso, mugaze wane. Mbato katunaba amaso gafe gaziri njira mukubo. Tuli nenchuka chuka, tuli nenchuka chuka. Kumale miaka bili amaso tugata demokubo watugambo gateka. Mbato katunaba zi tuli njira maso. Besije. Dokita Kiza besije. Bwana Dokita Kiza besije. Mchala atacha agena musonga ziza chichala. Tasubi la kufuna rubuto. Kiriza. Kiriza, atiristi, oyimirireko nafa kolumu. Ngabwe tuwa imiria na Dr. Kiza Besigye. Okumala emyaka 30, okumala emyaka 22. Ngare tukwekanya. Ngera tukimanyi nti golili da just. Naye obuvunanyizibwa bw'okununula ensi yaffe. Buli mu ngalo zaffe tubadde tukuyambyeko tetusobola kununuka. Hakati gwerwacho obuvunanyizibwa n'emigugu gyonna ogitikka mu atukeresezza emyaka esatu atuke abiri mweji consecutive oba yali oyagala kusigala nga yegwe katikkiro ekkomera oba yali oyagala kusigala nga yegwe kamanda w'abasibe kati ngenda kukubanja we tugenda okusanga okuggyako Museveni buli lunaku tusobola okumuggyako na katikati nze nkoyo buwanganguse nze njagala kudda kati era nakikugamba. His Excellency Bobi Wine ono naffe tumulabye bukulu era kyetumwangaza kwe kutuggirawo Museveni. Bw'ate otugambye nti Museveni tusobola n'okumuggyawo enkya tubuulira we tukusanga ffono tumulekawo ngawo naawe. Tubuulira we tukusanga musajja ggwe. Tubuulire tituusa meeting ewuwo ng'egenda kubeera ya kiyekere egenda kubeera ya kukwata mmundu tukusisinkane tujje tuzifune. Njagala buli akusisinkane omuweru bantoyi. Omuwe mugemera wala ye. Agenda asasira omulaba amasasi. Kuba twagala kujjawo Museveni. Tubuulire meeting yadde kasangati tunone mundu zaffe. Meeting yadde kasangati musajja gwe tunone mundu zaffe. Ne mtu bezao ne mtu nabisengalo tetulya. Ne mtu nabisengalo tetulya. Bule tunabe engalo tetulya. Tutuke wedde watenga mwenna mukimanya obulabo buli mukunabe engalo. Notafuna mmere. Obulabo obumumanyi mwenna mwenna bannayuganda bannange. Ne bano batunaabisenga otetulya ne tulabe nga otetulya kakati tuli mu line tugenda kutuka kusere ku service atawo gana mujje munaabe butengalo eyo mujiveeko erere be bano babwani ka type eyidde gye bagamba nti erimu obutwa ne bakuzaayo ate gye basaanika nedda nedda Dr. Kiza Besigye tubuli we tukusanga tushime mundo. Tijeko Museveni nze njimanyi. Hei. Zemanyi oku jikuwa. Ona nyongi na mobu kodi obu tono tono ngagwe muna maje. Kano mulambo mutendeke.
Eyali badde ne kuyoba jenero unako olwaliro singa twali mu system entuufu. Dr. Kizza Besigye nzojja jinjigirizo jana kunyongera mu obukodyo. Emundu nja kugikwata kusange wa musajja gwe. Musajja gwe tukusange watu we mundu tujeko mu 7. Mwana gwe tukusange watu we mundu tujeko mu 7. Tukusange wa kati bino gwa bitanku denjagala buli mu na Uganda obuze Dr. Kizza Besigye wageno musogeno musanga kuwe mundu tujeko mu 7. Sebo muyagala tukwa amaso FDC tujiwa amaso gafi FDC raiti nga ne FDC Pro Max yasanawo nobudde bwe twajiwa n'amaaso ge twajiwa yalemo gakozesa okutwala obuyinza twesige FDC light eno gye mulimu amaaso gaffe tugateeka mu FDC light ge twawako ku FDC Pro neta bako kyekolawo bwe tunaga FDC light eno akolawo ekyamagezi ennyo Dr. Kizza Besigye kulwa bannayuganda abanyigirizibwa abayimirira naawe bangi dene naawe yimirira ko nabo ekinyumira Uganda bwebaamu obutabanguko oyo mwami simanya gya bulidde oyo mwami simanya gya kutte wano basiba His Excellency Bobi Wine ruka bannayuganda batandika okugukuma samanya gye yalaga omwana oyo omwami oyo mu 2009 nabagamba mu kwekalakasa kwa Buganda tewali opportunity mu Uganda gyalifuna ngeyo simanje yabulira omusajja oyo omusajja oyo buli wabawo okwegugunga simanje yabulira lwebatta Yasini Kawuma wabulira wa Dr. Kizza Besigye obulira wa buli wafunika omukisa okugoba mu 7 wekweka buli wafunika omukisa okujja ekyoli mu kupreachi ng'obulira wa wekweka wa Dr. Kizza Besigye mukaseera ngaako agera buli kimu kiri nnomo mbabuulira mu 7 tagenda kuvaako na karuru mu 7 agenda kuvaako na kulwana yesi naye akaseera k'okulwana ng'omusajja tumufunye tumeze okumwesoosaako tumukubye entiisa yanikudde obulira wa lwaki obirekera ffe basiviliyani lwaki basiviliyani otuddukako lwaki toddamu kulabikako tulwane ate tebakuwana aba NRM mbugwe yali best opposition of all time mwera komawo bakuyita muvuganyi bovuganyi obubi era bosuza kubunkenke nga bebe kulu sali atimanyi nti Besigye bwavuganya obulungi n'agwa mu 7 bebe kulu asigala talina kyakula naye ayise Besigye mbwe yamuvuganya obulungi bafranka gashumba bonna mu Besigye yabavuganya obuti obulungi nze siwulirangako nkoke wa bosi nsala yayo ngenkoke gamba nti tonsala ngo ntunuzeeri ye waveeki bola enkoko Dr. Kizza Besigye Dr. Kizza Besigye, if you cannot join us, leave us. You either with us or with them. You are either with us or with them. Echika. Bwaba we nyimbe, sister Nasozi, yafa. Tetwaya bya rumbe nagujja nafa tetwaya bya rumbe galabuzinafa tetwaya bya rumbe nesegujja nafa ntaya bya rumbe nyimbe zo tuzigattira wamu so aganti nagujja yali watata chikomeko ewatata chikomeko bakolereyo rumbe lwe nafe wano ewatata gundi tukolereyo rwanasozi nola galabuzi tulukolere wagundi bizonne nyimbe tuzigatta wamu kasta chibera nti fenna tuli banjovu tewali wagamba nti mwe mwabye olwammwe naffe twabyeko olwaffe zonne nnyimbe tuzigatta wamu Dr. Kizza Besigye osazeewo okumaako otaakakooya byolumbe olulwo osazeewo oleme gatta lumbe ku kika okumyaka ataakako wafuuka Ssebukina naye watandika okusumika oba naawe oli mukulu wa kika yenze yekolera itongwa. Olunaye mumaze ate agenda kunkola ki era tewali.